Uganda, byogere. Kakate mujaji nganga balikwase nyonga tutadda mutunda tandi ko kukuba. Toso yasinga obutasa sura mu bakolokoti. Ati yasinga okusabiriza sente. Kati onayi gabada yamba abantu lokwase nyowani asinga. Chende mutwe. Lero sanze moyo sakala kufuma bantu. Nese nyonga dai tanga kusanga wansi no mugalamiza no kakubbe emigo ne kaddamu obwongo. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Wiki yona ya Pastor Jengo. Wiki eno namba. Ndoza tata we yamanya. Kugambe muzemu amanya. Kubanga yanditegedde dinti ne katukira inzo okujja. Ni pasa kayanya. Ne pasa weyo, ne pasta. So, katunda yake dimu zamani, ne mwega lile kanisa, hajivuge nga ajiza nyo kuchini. Dini? Nga ajiza nyo nyo ku Bible. Okay. Kwa chita yende? Kwa chita abantu okuloko. Muna ange fena, tumaliviza tuli yao mchibokis. Abantu nsaba waloko ke, badeli katunda wa sonyo wewe. Kwa chibika ndo chata sonyo wewe. Ekisembayo sabye Pastor Senyomo. Tovuma musonyi wa mukama. Kisoka abantu bamanye nti bamusonyi. Pastor Senyonga muntu mulungi ddala. Pastor Senyonga akoze omulimu munene okulabula abantu okuva mu bannabbi b'obulimba. Tujja kiwakanya. Fena abaweereza ba mukama abasinga nga wekwekooti tuyagala kwogera naye yamuwa zero oba yamuwa zero ekiruyi abantu bave mu makanisa agatali matuufu naye kino kyo tekyanyumye tekyavuddemu bulungi mu Buganda wano olaba tuwerekera n'ababbi nga mukimanyi kibadde kibbi ne mukiwaana kufa bufi nga kyensaba nze Pastor Nyonga is one of the true pastors that I know. Bamusonyiwe. Bamusonyiwe bonna abanyize eggwanga limusonyiwe. Nsabye ne Pastor Andrew wali. Bamusonyiwe ne church musonyiwe. Ekitawulikise bulungi. Fenna twogera mulimu ekigambo ne kivaamu buki bulalala. Obusungu bungi naye ng'oyo musajja ya Katonda. Era nsaba bamusaasire kubanga fenna tusobya mu kwogera. So, Saba, Pastor Senyonga, yeah, he's okay. Munda bayenga yabadde ayogera mu Buganda ono. Even a Christian way, kigambo tekyakoze ki, tekyanyumye. Speech yonna bw'ogiraba nungi, naye nga bw'omanyi nti media esalamu ako. So Saba, nze ng'omuntu Pastor Senyonga oyo muntu. Anyambye nnyo muziki wange gye yatandikira linasooka linsasulira tukyayirako ennansana nze ndowooza ebigambo tebyavuddemu bulungi ebigambo tebyavuddemu bulungi tebyanyumye so nga nsaba tumusaasire tumusonyire okuba naffe tetusaanidde nyinza okwogera n'agamba bagamba abasonyi w'engaani naye nze ndowooza nti ekigambo ensi teyakitegedde nange nsobola okwogera ekigambo nekitavaamu bulungi abasumba abasinga balabiddwako bonna nga bakuŋŋaana tulowooze nti kati mugera tandika okukolaganamu ng'abasumba kati Pastor Andrew ayina ebbanja erikolagana naye n'abasumba kuba bonna bamulaze nti wetuli pasita igabadde mudongo munange era ennyimba ezisinga yasulanga mu studio mudrim studio nga ziproducinga wamu nange nga eza nabbi omukazi Hassan Ndugga n'abaana balala bangi nnyo so nze mbadde nsinga mumanyira byakuyimba abadde devoted nnyo naye musajja asobola okujja mu studio ku ssaawa bbiri ez'okumakya n'abaawo ku bbiri ez'okumakya olunaku olulala so mumisizeyo mu eriya ekuba gimadde nsinga mumanyira kikyolipa teweerabidde music singa tuba tulina abantu abateekamu obudde n'essente n'okwagala mu promotinga n'okugyayo abantu music nga omusajja oyo uganda yalibadde etuuse wala mu music
abasumba okuvayo ne balwanagana okyogera koti ekyo kiri waggulu wange adesebe kyasenyongo muzimekono omuntu ekyo kiri waggulu wange kubanga nze mbadde manyo pastor Iganga Mudongo Munnange tabadde pastor wange era sisabiranga okwo naye tubatukwatagana nnyo mu music wasemba ddi okogerako ne pastor mbadde mazaka bange Okay. Okay. Engeri Pastor Senyonga gyakudeyo naavumirira ate ng'oli musajja Muganda. Okyogerako ki? Ekyaba kyogeddeko bangi ate saagala yenyo ki popularity. Osanga awantu awali problem ate obe ng'oyakuzimbirako erinnya. Ekyo saala kigendamu nnyo. Saala kyogera nakikomentingako. Baba kikomentinzeeko nnyo. Njagala nnyo okumisinga Mudongo Munnange afudde. Tweyanziza. Nzeze, ebyange babiganye, nsazeho kandumbe, naye muzikirize, nsabire Pastor Iga, kuba yansabire kintu kimu, nti Siria Marubi, ojja kuba ghetto president, naye njagala, mu wiki emu era kutuukawa, mu kamera, lwaki wekala kasa? Naye ne ngamba afande, afande nga bwo kute kamera zikute, nze nga ghetto youth. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.